Kakati mwana wa tata, mwana wa daddy. Unakolewa wadenga bantubanji amasu gagenze kumotoka ya Principal Robert Chagulanyi Sentamu. Njaga lokula gemotu kumutambulio mkulembezo guanga area America emanyiduwa nga the beast. Emotoka ene ina amanyi agenja ulo. Bwuri langa baga anti Cadillac One manyabu gira kumotu kumutambulio president wa America. Bwuri langa baga anti fast car manyantibu gira kumotu kumutambulio president wa America. Stage coach, eyo ye code name yayo. Ekintu kye bayita security kyankizo. Emmotoka za president wa America ziweddeko tebawumuza mpumuze apana. Bazisanyawo zonna presidential motorcade eya America ebeera n'emmotoka akati wabiri mwenya n'emmotoka ana mutano esambulira ku mmotoka ye. Tesobola kuyitamu wadde omukka ogw'obutwa. Oluggi obuggi olw'emmotoka eno luzito w'ebitagambika. Oluggi lumu lisito wa kilo 2.5. Baluwa omubiri gwa inchi 8 ze millimeters 2. Oluggi si buli omuntu alugula. Bw'olukwatako ne lwekengera, omukono gwalwo gukola amasannyalaze. Buli luvannyuma lw'eddakiika wakati wa 3 n'essaawa emu, aba secret service bakyusa kodi ezigula emmotoka eno. Era buli lutandika oba olina okufuna kodi empya. Emmotoka yo keno gy'olaba ezitowa 5.9 ne kilo 10. Emmotoka zino tebeeremu eya the beast apana. Emmotoka ezeefaananyiriza bwezit ziri emmotoka 10 era nga zonna zifaanagana n'ennamba basaako zezimu. Wabula bakikola okubuzaabuza omulabe obutabeera kyangu okumanya president mmotoka kimu atambulira. Eno emmotoka gy'olaba eya the beast teyina wagenda kisumuluzo ku luggi lwayo wadde pesa apana. Aba secret service be bamanyi bwe bagiggula era be bagiggula nga basinziira mu America butereevu. Mulaba nnyongo omukuumi akutta oluggi naye nga taggulawo, si y'abaalina obuvunaanyizibwa ku lwo apaana. Naye kennyini abaalinze bamuggulire, kyokka ng'aluggula ali mu America. Bamala kwekennenya nti we bagenda okugulira pulezidenti waabwe tewaliwo mulabe. Ensensinga ewali ekyokulwanyisa ekyobulabe era n'eraga kyakulwanyisa ki, oba mmundu oba bbomu. Emmotoka ya president owa America yennyini kyakulwanyisa. Eriko zi rocket prepared grenades, eriko pump action gunshots ne armored fuel tanker tekubwa wabula yo yekuba. Erimu esimu etalondoolwa ekolera ku satellite, erimu entimbe asobola okutuuza olukiiko ng'eno etambula. Emmotoka eno gy'olaba eya the beast sente zaayo egweramu obukadde bwa dola eza America 2.8. Muza Uganda emmotoka omutambulira president w'eggwanga erya America eya the beast egula ensimbi obuwumbi 10 n'obukadde 2.5. Mwana wa tata Gaziya Obwongo.